Okutu. Obadde oli ludda. Olemedde mu mwanyi tovaayo. Ndava ku mwana wange. Omwana wange ono soko muleke. N'abasuubiza bayisa mu ababiri. Watusuubiza ddi? Amaka gano mugafudde ki? Ate tulina kye tukafudde gwe na nyinigo. Amaka gwe na nyinigo omwana koze eki? Ngunjula omwana omulwanirira. Omwana bamugunjula mpola tebamugunjula nga bamusika okutu. Bwe ngunjula gwe owulira otya? Ate bambi tusonyiwe omwana wange soko muleke. Gendo. Tote ne kamwana wange empisa mbi. Gendo leta amazzi. Omwana talina mpisa mbi. Abaana we babeera. Ebiyisa byo abakazi bwe mutyo. Ono mwana wa buwala mukwate bulungi. Obuwala muleka atiitiira yononeka ekyalo kyonna mumanye. Tana yononeka kyalo kyonna omwana ono mukuuma buli lunaku mbeera mukuuma. Ne mu mwanyi. Mu mwanyi. Gy'omutuma. Omwanyi omung'endayo n'emulaba sirina kye ndaba kyakola. Mukazi gwe. Tusa wano ngambye oti. Ngambye mutumye mu mwanyi yaluddeyo. Kuva ssaawa mmeka? Ssaawa emu. Zino ssaawa mmeka? Kati abadde akola ki? Abadde aluddeyo ng'era omwana omuto omuwala. Bote wakolanga mu buto bwo. Mukwano. Tonkwanisa. Bambi nkwegayiridde. Tusonyiwe omwana muleke. Naye ate mbadde nsaba okakaneko busungu. Bote wakuzibwa? Si bwe nakuzibwa naye kati tusonyiwe. Luli wansuna? Luli? Nsonyiwe ebyaluli. Kati tuzimbe ebyaleero. Ebyaleero kubanga omwana omukozi ekyejo. Ngenda mugambako omwana tagenda kuddamu. Ye mukazi gwe. Kituufu kikyonjagaza. Musonyiwa naye. Omanye ensonga zange. Ensonga ki? Okyuse mu neeyisaayo. Neeyisa yange ngenda gikyusa. Kati mbadde nsaba. Tuyingireko wano mu nyumba. Kyangu tugende. Katanaalo. Naawe olimba. Obadde oluddeyo. Lindako naawe. Kati mbadde tuwulira. Yingira onywe caayi. Mukazi gwe. Onanzita. Anti nange sigenda limanze kawe nnimanga naawe olima. Negiro ojjamu ku muddo wano mpola mpola. Sewe weeyita bebe olowooza oba gwera Steve ntegeza kuyimirira buyino. Naawe. Gira gwe ojjamu omuddo. Kale nja kumujjamu. Sebo gwe yagabeerawo ng'oyimiridde mugwe mwana muto. Kyokka ku mmere tekuli buto. Anti mama yagambye olime bw'omala n'alima. Era ogenda kulima ntuusaako wokka. Mami! Weekanga ki? Era ng'obunafu we lubeera. Naawe si bunafu ye kino. Bw'onkumbi eryo. Nvaako. Nkuveeko biki enkumbi eriwa. Limamu tewali bya buto. Lwaki tekagala kulima? Wamma jangu tunyumye kaleke kalime. Ngenda bigambe wa mama. Kale eri ekyo ekikujjudde buli kimu okyogera. Mu lugambo buli lunaku. Si bya lugambo wano lima. Lwaki luno oluganda olukasa lubeera lwekabyakabya. Mubeeru lastiboni. Oba ku mmere kuliko ebyo. Ate gw'omwonoona. Ono bamwonoona. Gw'omwonoona. Ngenda byogerayo. Lulabe, laba. Lima era mu lugambo. Kyokka mukulya takaaba. Gwe, oba luwa emmere era lukaba mbu mpadde nnyingi. Atabikolayo. Abikola ku lulimi. Kati muggyemu omuddo mulowooza nze ngenda okulima nzekka. Tusaako wali. Tuggyemu omuddo nze ndya wammwe. Wengala n'ennime waffe gw'onnimira. Nzize balabako. Kukola ki? Tukyunga nga tulima. Kubachunga kati oli wajja nga azze kubuuzaako. Era otusanga mu lulimbi. Wadde agalamba sangewo. Nalaba bye mulima gamazima mwalimi. Laba. Laba bye mugize omuddo gwonna gusigadde eno. Bona olwaki olima bw'otyo tosobola kulima nga woogira. Ondagiranga. Kino tekirima. Nabimaliriza. Yazino ssaawa 2 gwe walimye essaawa mmeka. Nga n'ekyo ekinnimya. Anti olugambo. Oluki? Gwe gamba katoko njakka kuba. Gwe lima nnyabo lima. Paka eri. Bigambe wa mama. Laba nno we lulima nga we luziika omuddo. Jamu omuddo. Ye lwaki temujja ne mubirima? Sirimya wano wange watukula. Watukula naye watukula bikiraba byogize. Naawe wange tewali muddo. Laba tebabikka batyo. Laba naye buno bwakulirawo oba. Lowooza ndowooza engeri gye luli oluto. Nze nkooye n'okoowa mbikooye. Nga olondamu bino byonna bw'oti woobigire oti. Mukulya takoowa. nga tokoowa. Naawe. Nze nimyeko na kinene. Kiriwa ky'olimya ekine. Obedde otudde awo. Okuva obwedda byomaze bino bye mwakalima. Nze obedde amanzi ennima. Gwe yali wano atudde. Okiraba ekyakubeeza omuto. Badde sijjamu muddo. Gwe kankuviire tonte manzi. Sasa walayi mukyala ki?
mukyalani bana ebyo simatuka olulenzi lwalumanyi tugambe tobimanyi sibimanyi naye twala eri wesiwaza Lulenzi akwana mugandawo wamma gwe luli lubebo olwo omuvubuka oyo mwagala nnyo bulijjo alina omusajja nga bulijjo ndaba kukuta anti olaba nze nabadde manyi wenkugamba ojja bigamba maama yalooze nyina olugamba nze sina lugambo nga ggwe nze anti oyinza obigamba maama ate okimanyi maama yatugaana ebyabasajja kati ng'obitandise ate abasajja n'olugamba ati bwayabibagaana lwaki tokkiriza mbu yabibagaana anti tukuze bisangawa sooka olutowe olaba luli nali nva ku luzzi ne musanga ne twesanga muko nagamba mbu ansitulireko ku mazzi kati awo we twatandikira nansitulirako ne tunyumya era tweyagala ngakuletedde kakyolu tewali magalo masa naye yangamba genda kundeetera fene ngenda buloko tokalaba oli yalina namusitulirako amazzi bwashufunye olusajja nga bajja n'abalimiramirawo nze obwakuno si tebunkuba nze sirima serabako bunkuba kyogamba oli yakulimirako obeera ku lulimbi najja nze nga nnima mukwala nera ebangamba okulima nga ntuula nga gyalima wegaba amazzi y'omu y'owoono obeera nze nga bana anti badde mmanyi nti y'omu kintu muvubuka mulungi oyo wange nzekka so gomuyisana kintuwo oli omwana mwagala kiddu ya bulijjo yaleeta amazzi kumbe gwoli eyo muvaako mabega anti kati bwofuna akusitulirako ate okola kimunange nze nga okwagala kiddu wallayi mbeererawo ayina agalevu nali manyi oba taata waani kumbe gwe pepeya naye twala katumuvaako tumuvaako kyesooka musajja mukulu kuggwe mukulu emyaka ekirevu kiba kya myaka emyaka tekirina emyaka nga 5 olaba ekirevu kya myaka nga 5 bw'olina emyaka gyaffe si myaka gyo emyaka tekimatalinga ekyuka sitanjagala nange nga mwagala emyaka gyaffe si myaka gyo oba olina otegeera emyaka gyange engwa wano eno giri gy'abalina alogenda kuleetera maama omuleeterayo omusajja bw'atyo ayina agalevu kasita oba gwenjagala shiya maama eso kiku ekyo ekirevu nzeyo si sayizi yo nze gwenjagala si sayizi ayi poziko gwe ate mwenkana n'ekiddu muno sayizi yemu atono nze tonto bannange sooko gye naawe ewaka bagobyeyo bugobi sooko gye naawe naawe sooko gye jangu gwe nkubuulira omanyi kye wasuddwa wama mbadde nkugamba ebyakiddu olaba kiddu kali muno kiddu yakomeza wamenyumiza kali wabadde weeraga ye waani kiddu wuwe woono kiddu wagattirawa ndakugattirawo ng'omukuba ku musajja wange gw'oyogerako kano kagambe ng'omukuba ku ddiru tolanyonyodde kikyendi omwani ya kiddu tewembe nyakola oti leeta naalu nabagamba naalu akuba geza omukwateko gwe sala wano kiddu musajja wange era tubadde tweyagala teri atakimanyi ku kyalo kono teri atakimanyi ku kyalo kono gwe naalu vayo gwe nawe